Bank ya Uganda enkulu, Bank of Uganda, awamu n'ekitongole ekivunaanyizibwa okukuuma ensimbi z'abantu, eziterekebwa mu banka ez'enjawulo, kiyite Deposit Protection Fund of Uganda, bajjukiza bakasitoma bonna aba banka ez'ebyobusuubuzi, awamu n'ebitongole ebirala ebitereka ensimbi z'abantu n'okuwola nga biruŋŋamizibwa Bank ya Uganda enkulu, okuzza obuggya ebiwandiiko ebibakwatako mu bitongole ebyo. Mu nteekateeka eno, bino wammanga byetaagisa ennamba NIN eri ku ndagamuntu yo eyeggwanga, National Identification Number, ebikwata ku ngeri endala gy'osobola okusasulwamu singa kiba kyetaagisizza. Eno esobola okuba account mu banka endala oba ennamba y'essimu gy'okozesa okufuna n'okuweereza ensimbi eya mobile money. Banki ya Uganda enkulu etwala omukisa guno okugumya abantu mwenna nti ekisaawe ky'ebyensimbi mu Uganda kisigadde kinywevu. Bakasitoma ba banka bonna bakubirizibwa okutuukirira banka zaabwe ez'enjawulo zibalungamye ku ngeri gye bajja okuzza obuggya ebiwandiiko ebibakwatako mu bwangu nga bwe kisoboka. Okumanya ebisingawo, tuukirira banka enkulu eya Uganda ku info@bou.or.ug oba Deposit Protection Fund of Uganda ku info@dpf.or.ug.